Bazzukulu ba Buganda International mbalamusizza nnyo nnyini era n'Abaganda ba Katonda bonna gye bali gye basaasaanidde ntuusa okulamusa kwange gye muli. Mbeebaza nnyo mwenna abalafuubana ku lw'eggwanga lyaffe lino Buganda era mbeebaliza ddala byonna bye mukola okussaamu ssente zammwe, ebiseera byammwe kubanga ebiseera era ye ssente, ze ssente. Kale nno mu byonna twebaliza ddala. Mulundi guno nzize kwogeramu ne mukulu eyeekolera Itongwa. Nze nno nga bw'ali mpulira nga sandyagadde nnyo kumuteganya kwogera kino na kiri nga nkyolekeza ye eky'obukambwe n'obusungu nga ye ebigambo bye yafulumizza. Naye kubanga weewaawo yafulumizza ebigambo eby'obusagwa bwe bityo, naye ate bambi abadde nnyo mu struggle. Weewaawo nga tafaayo kumanya byafaayo bya Buganda gy'eva na butya bw'esaanidde okutambula. Kubanga bw'onenya Ssaabasajja nti tayogedde kino, tayogedde kiri, takoze kino, takoze kiri. Weewaawo Obwakabaka si bubwe ng'ayye omuntu era si bwa lulyo lulangira oba n'Abambejja nga bwe bali mu lulyo lwabwe. Obwakabaka bwa Buganda era Buganda evunaanyizibwa, ffenna abantu baayo aba Buganda tuvunaanyizibwa kyenkanyi ku mbeera yonna eri mu Buganda eteri ya butuukirivu. Ebintu byonna ebikyamye tebivunaanyizibwa ku Ssaabasajja yekka. Ebitagenze bulungi, ebitateredde, buli omu ku ffe omwana wa Kintu era omwana wa Nnambi, katugambe abazzukulu ba Kintu ne Nnambi, tuvunaanyizibwa kyenkanyi. Munsonyiwe bannange, nfunye okutabulwatabulwa. Mbadde ngezaako okutegeeza mukulu Itongwa nti ebintu byonna ebiri mu Buganda ebitateredde era bwe biba birumye okusinga ennyo bisinga kulumya Ssaabasajja kubanga yali ku ntikko. Kale nno ffe ffennyini tuteekwa okwezuula ne twenenya, ne tweddamu, ne tukyusa enkola zaffe. Ye yennyini naye ajja kubeera mulamu era ojja kulaba nga n'emimwa gye gisumulukuka ng'ayogera era ojja kulaba ng'ayina by'akola. Naye kaakati naawe teebereza ebintu nga bwe biri, nga bwe bikyamye ennyo ennyo ennyo. Eggwanga lyaffe nga lifuuse ekizannyiro, obuwangwa bwaffe nga bwonoonese nnyo nnyo, buli muntu yenna ng'afuuse ng'atalina ky'asobola ky'agasa. Kakati ye Ssaabasajja omusuubira nti obulamu ayinza kubuggyawa n'amaanyi n'obuvumu obugamba nti anaakola kino na kiri, kubanga naffe ffennyini baakulembera takyatutegeera bye tulimu. Waliwo ebintu ebitonotono bye nsobola okukuwa nga katugambe okukuuma obulira bw'abaana. Abantu Abaganda bakyazaala ne bakuuma obulira nti balyoke batuule baalule abaana, balyoke bategeere dda nti abaana abo abaaluddwa be bazzukulu ba Kintu ne Nnambi bennyini. Katugambe ng'abantu okusiba abaana amafuvu nga bafiiriddwa. Mmwe Abaganda eyo gye muli, mukyakkiriza okusiba abaana bammwe amafuvu abantu b'ekika kyammwe abazze mu lumbe lwa mukwano gwammwe balyoke babalabe bamanye nti nze nnyinza okutwala omwana ono ne mbeera naye, ono alabika empisa ze ennungi, nnyinza okumutwala ne muyambako mu bulamu? Ekyo kikyaliyo? Mmwe mwenna abantu nga muggweeredde mu bulokole ne mwerabirira ddala obuwangwa bwaffe obulungi ennyo obwaleera bajjajjaffe mu ngeri y'obutuukirivu, obulezi bakadde baffe ne batwala n'emyaka emingi ku eno ensi. Muyinza mutya okulowooza nti ebintu ebyo byonna nga bisuuliddwa nnagalaala era nammwe mwennyini nga muli kasuulane nti muyinza okubeera ne Kabaka ayogera? Kubanga naffe ffennyini tatwesiga nti bw'anaayogera, bwe wanaabaawo ekintu kyonna tuyinza okuyimuka ne tubaako kye twogera oba kye tukola. Weewaawo tusigamba nti tetukoze oba tetwogedde oba tetufubye, naye ebintu bingi nnyo tubikyamizza. Ate Obwakabaka bwa Buganda oba katugambe n'obuwango bwa Buganda businga kubeera mu bikolwa, si kwekandagga. Ate era mukulu Itongwa, njagala nkubuulire ekintu kimu ky'oteekwa okuteekanga ku mutima. Olugendo bajjajjaffe bye baalugera nti ogutaggwa guboolanya abataka. Ebbanga liyise ddene nnyo nga Buganda eyongera bwongezi kuserengeta mu nnyanga. Kale n'olw'ensonga eyo, olw'okuba nti omusango ogwa Nakatanza gwe twazza okubeera nti ffe ffennyini Baganda bannaffe be baalyamu Buganda olukwe,
tuguwoza nga teguggwa era ekivaamu byebyo ng'ebigambo bye wayogedde eby'obusagwa. Ate oyinza okuba nga weerabye ng'oli mutuufu kubanga olaba nti ogutaggwa gukukooyesezza. Naye tetujja kukoowa bukooyi, tulina kunoonya bunoonya magezi n'okulaba engeri gye tuzza Buganda engulu. Wano nakolawo akatambi nga mbasaba nti tukole olukiiko lwa ttaba Buganda, ttaba bika, ttaba myoyo, tukuŋŋaane ng'abeebika bajjajja baffe tubabuuze ebintu ebisobye bitya, mmwe mukoze mutya, mukozeewo ki, mukola ki ku ntebe z'abajjajjaffe z'abakadde baffe, ebifundikwa mubikozesa ki? Kubanga bwe tuba nga tunaanenya Ssaabasajja tetuteekwa kusooka kunenya bano abataka bajjajjaffe abakulu b'ebika ab'obusolya, kubanga tebakoze mulimu gusaanidde, tebakoze nga bwe bateekwa, tebabbuludde Buganda bagyongera bwongezi kuginnyika okutunda byonna bye balina n'okwemalamu ekitiibwa nga badde eno n'eri mu ngeri ezifaanana bwe zityo. Kale nno munnange, naawe mukulu Kisekka nkwebaza kubanga nkuwulira, nammwe bannange mwenna abalala abayogedde, weewaawo Abaganda bonna abali mu lutalo luno mbeebaza, naye ate ekiseera kikyali, tuteekwa okusigala nga tukyagenda mu maaso n'okulwana amasajja n'amakazi ate n'okufuba nga bwe tusobola, ate nga tusigala tuli ba mukwano, kubanga emijojoolekano ate bwe gijja mu bantu abatambulira awamu, abamu baleka bannaabwe n'okunyiigagana, ebyo byonna si bintu birungi, n'okweyogerera bino na biri, ebyo byonna si bye bisaanidde. Kale bannange, Mukama abeere wamu naffe, y'aba atukulembera mu lutabaalo luno, oyo omwoyo gwa Buganda ogutafa.